abayimbi abafiira enjala mungi balandiyo de bagoba baba no bali baze bagene salo sabo buyambi baba sindikide police na amaje baba kwat It is the final channel B in the no tusoke demu uma waliwo abayimbi bapuka mingi abagenda eguru okusinkana General Sali ebive kulu sibirunji sibyangu nnyo maziga na biwobe kubanga emboko yavuze noza yabagamba mugende mukole nenga chikambibwa abakulira chibina cha uma kino bafuna yakasente wabula ba upcoming ne babirabira ba upcoming nawo ne basarawo okwesula mudene bagende gulu bayisika ne General Sali babeko ne cheba mugamba abasulireyo ko moyo era kankuwe kubyabadde gulu tete guarantee to sababu yambi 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 Tweta guarantee to sababu yambi. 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 Unokwe kusaba kwa feburi ya mugwe chikwatako. Tweta guarantee to sababu yambi. Kwe kusaba kwa feburi ya mugwe chikwatako. Tweta guarantee. Abayimbi abazo saba obuyambi eggulu abayimbi abafiira enjala mu nju poliisi ne gyabba kwata ebyo bye byabadde eggulu maziga na biwoobe byereere ebannaffe abo baavuddeyo bagamba bakotose ga lumonde tebaafunyeeyo wadde ekikumi embooko ye yabazizza ne babagamba mugende mukole bannaye Senyigo mukambwe alabiza abayimbi ennaku kubaye industry yokka etanatebwa officially kukola okujja kongo yimba kumbaga obanga wali wakuyise naye bino ndino waliyo kivulu baalabiki tebanna babata so General Sali azadukirira abayimbi mungeri emu oba endala mukasente ba promoter bano babikonde bano bakibo nabonanga bagenda wa General Sali simanyi lwaki ku mulundi guno abaana bano tebayambiddwa na yenga endowooza yo gyeneetaaga ku store eno bana abayimbi ba upcoming wendowooleza nti oba upcoming kitegeeza olina ekirala kyokola business tonagiyingira professionally kugamba nti olya buli ku ssente ezo za kuyimba wabeerawo ekirala kyokola ekibadde kivujjirira okuyimbakwo simanyi lwaki abayimbi bano
tebadda mwetyo kyabadde bakologena mu studio kubera ne kubivulu babadde tebasasulwa babadde babwebwayo just mafuta obakale kubera ko ku stage naye olabanga bagambye baagala kuyambibwa simanyi nange kenyini nayimbako nkimanyi wobeera nga oli upcoming artist ekisenge kibanga ekiggale kyova olaba oli waakuba hiti n'ayitawo bagamba akaji yakasambye baba yayingidde kageti yakabuluzaamu era kati n'akwata music gwe mulimu ogulwawe nnyo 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 okusasula ate gwe mulimu ogusasula ennyo nnyo nnyo amangu senga oba n'omukisa senga oba n'omukisa ebya music byo bya mukisa si byakumanya si byaki bayimbi bangi nnyo abali underground nga basinga abali ku top okuyimba ng'otuuka mu studio n'owulira ennyimba n'ogamba zino nga tezinnakuba music gwe mulimu gwokka ogw'emikisa nga yo talenti yagwo ya mukisa wali abaana abayimba nawe kennyini wano ku final channel osobola okuba obamanyi n'obawandiika awo wansi nga bayimbi bayimba nnyo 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 bayimbanga nnyonza naye ng'ate waliwo abafulantinga abafunye sente mu kuyimba kati kyo music kapapula kennyini nnyini nnyini kapapula kazaala ate kati bwe kayingiddemu ssenyiga omukambwe kati awowo naye General Sale azagabira abantu sente waliwo amawulire gennoonyereza nga galaga basindi baagenda ne bafuna akasente nga bagamba basindi bafuna akasente kano byambu ekibiina ekyaliko bawaiki benda basofi gombi abo nti bafunayo ko kasente k'abayimbi naye bano ne batabawa byonna byambu tusobola okuba nga tujanoonyereza tujja banoonyako batunnyonnyole sente z'abaana zaagenda wa ye okubeera memba wa UMA weetaagisa ki era osasula membership fee ya mmeka kubanga bano abasinga muno si be bayimbi ab'amaanyi ennyo b'omanyi bano be baakubye embooko si beebo bennyini ab'amaanyi b'omanyi naye ate ffenna tetusobola kubawa amaanyi kuba nanga ifinga ikolifayi tubye member of UMA hiti zange temuziwulira zisinga nyingi nnyo eziri eyo ku leediyo naye olw'okuba omukisa gwa music gulabika ogwange tegunnatuuka kwe kusigala wano mu kava n'ensigalawo mu kava ne ŋŋamba mukama katonda wongabirira kanywezaawo kambeeraawo ewano webaliza nti mwebale nnyo okunyamba okufuna awaadi ya da final channel kizaamu nnyo amaanyi okulaga nti omulimu gw'okola waliwo abagusiima era ng'eno y'engeri emu era wemba mwogerawo ku kyane eziri mu ggwanga bagamba nze kyane eyange emanyiddwa ensi yonna n'awaadi bampa njogera kati ne ŋŋamba n'awaadi bampa kati noonya ya goldi bannaye noonya awaadi ya goldi munyambe nayo ngifune musharinge musubscribinge mukomentinge nabasuubiza omwezi ogujja tutandika na muzannyo musawo nansi omuzannyo editing yonna yawedde kati kisigadde busigazi kusuulawo muzannyo tutambulirawo tugambe nti aya zanero tereza wano yongeramu wano it is a final channel binde no I'm out. Otobanyo na yoja kuchikuba oja kuchikola kakasaba ya kwewunya nandi chibachiroto chemba kugamba nti chola wange chinoto can come to reality cause tole melako you were granted the victory chola wange chinoto can come to reality cause tole melako you were granted the victory. Nakera kumacha nendandika kapira nakachanga nyera mugolo nebasoma nakola zisefu paka Uganda kuchika mbuza nzani Nelson Nyango ono mwana yali mugeto nakubaka goma paka weka kwatayo omubanda kati ali mu parliament atesa mbuza nyoyo Bobby Kyagulanyi ono yali yakowe jogo lya bazungu okumira pesa idawo ye ya Rwanda wo South Africa yamala najinunula mbuza nyoyo Nelson Mandela muganda wange nkulaba kuboda sisto tunda kadala wano muchibuga kesisi eba ilibya na yero echiriba ya kwa seri ne supermarket olizikola chola wange chinoto can come to reality omwonge zita kusuza kayanzi ko You were granted the victory. Chola wange chinoto can come to reality. Bajana kuido mularu. Kastole
Anti, Muganda wange vamusiba kapapula Olumuka funana yoku singa kakuba Koze samanyi vamubia chansi Sende bakola nkole life kuyiriba Nzenda bide naku mwapu kamingi Olinyaku stage na yete basasula Na yene medeko maiki jinyweze zandishu wa one day Njakungula Kanaka imba kakogwa toba netunia Okola waka yelo lumuba sudia Nemela kongo kunganya koini Lulivoro no signinga cheke Mama yanjigiri zokola Jenja yambo bukumi inkiriza no wenkanya Bwemi kata kata matwe sine ngonde la kati Nemete kumaiki nsome sankutabira Chula wange chiloto can come to reality Batu itaba yaye Kastole melako Yoku yimba te mwisende Nseve kule mye Chula wange chiloto can come to reality Mbono katufuga Kastole melako Batu ita kumikolo jawe You were granted the victory Wamala netuchikuba